Abatuuze bana emitima gyabwe okwewanika kiddidde abaana basatu nga baakumuliraano okubbibwa ne babuzibawo abantu abatannategeerekeka. Abaana tunaabakuumira wa? Kakoola kalagi kakoola. Kati wano twakabulwa abaana kati ono waakusatu. Aisha Nyadija yasoose okudukira ku poliisi y'omukabuga kano oluvannyuma lwa mutabani we Edward Ssebugwawo okubbibwa bwe yabadde azannye ne banne abaategeezezza nga waliwo omukyala eyabalimbirimbi n'abatwala ku dduuka okubagulira biskuiti nga bwe wayise akaseera nga munnaabwe tebamulaba. Nagamba mujje mumperekerekeyo ne mubuuzeyo siwala ko ye siwala nnyo ne muwerekerako. Bwetwatuuka nankwasa ebibigenda ogula eswiti bubiri bwenagenda okomawo nga tebaliiwo. Wakati mu maziga asabye abo bonna amanyi kulako omwana we okugenda ku poliisi yonna oba okubakubira ku ssimu noti musanvu noti mukaaga noti bbiri kyenda mutaano kyenda musatu oba noti musanvu musanvu bbiri asatu kinaana musatu bitaano musatu. Omwana wange anyambe kuba nga tugezezza ku poliisi ezimu. Omwana abuze ate poliisi n'ezamukalagi teziri serious mu kunoonya tugezezzaako ey'omukalagi naye nagalama ne tugezaako ne ku bifaananyi mu ne ku maradio agamu naye nsaba omuntu yena. Ono abadde wakubiri okubbibwa nga Babula Nakalembe w'emyezi omukaaga yasooka okubula ku ntandikwa y'omwaka guno mu kitundu kino maama we Gertrude Nakalembe bwe yali ku kabaga ka mukwano gwe omukyala n'amusaba amukwateko ku mwana kyokka n'ababulako nga n'okutuusa kati tebamanyi mayitire g'omwana ono. Kaakati myezi esatu omwana simulaba nakati simulaba nga sibuli amawulire gonna ebirango tulanze ku TV tuzze naye tetulaba mulyo kintu nakimu kifaayo oba kutugamba nti oba waliwo gwe basudde wano oba baakoze batya. Bano babadde bakyakaaba n'okunoonya abaana baabwe ate omwana omulala Kiguli Alvin w'emyaka 24 nabibwa mu kitundu ky'ekimu nga maama we Nalongo Brenda wakati mu maziga agambye nti abadde amulese ne banne nga bazannya kyokka omuntu n'abalabiriza n'amubabbako nga kati bano bonna batandise dda omuyigo gw'abaana baabwe. Mbadde ntukaali mukulu ne nsanga buno bunne bubiri oyo n'omulala omuto ne bambuuza maama Alvin oli naye ne mbagamba ate nabalese waka ate kati ndi naye. Lumonda amuyita bonde mugaati aguyita gaati. Mpa sente ngende ngule gati. Mwana mweru wa miaka 2 alina mukonga kaumi umi wano. Abatuze bavumiridde nnyo omuze guno oguze mu kabuga kano ne basaba poliisi nayo ebayambe esikemu ku nsonga eno kuba bwe bagendayo okwekubira enduulu tebalina kye bakolawo. Babaana wano ewaffe mu kalagi kisusse. Tetulina ng'ekijje tuyambibwamu ne poliisi okoma ku lipootinga nti omwana baamubbye ne bikomaawo noonoonya omwana n'abula. Amoni Mukasa, yakusakidde gwe nkulabukedde TV.